صلى الله عليه وسلم نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم وكما في الله موجد كنا جنبا انت وما محمد تياري نبي محمد صلى الله عليه وسلم أبا أحد من رجالكم تاتا ومو مبسجة ممو نبي صلى الله عليه وسلم تبا انكو تاتا ومو مفي ولكن رسول الله وولا يلمك والله تبارك وتعالى وخاتم النبيين إلى يلي النبي وينكم إليرو صلى الله عليه وسلم وكان الله الله كفدا ندا بكل شيء عليما كبرت ندشنا الله رياتينا كوكمانيا رب العالمين نوشت مكوانو جانغا بيبتي و نبوة في محمد صلى الله عليه وسلم نبوة الله جتولي Allah guyatutumira ngatuino mukolere ensonga nya kuye bituba nga kitufu twamukiriza isokera ddala taatuhu fima amara tutekeddo mugondera mu byonnabi yatulagira okukola omubaka nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tasdiquhu fima akhbara Nomu kakasanti ya yogera mazima Mwebio biyaranga Ibina jamaso nga tebina baku berao Ngabu ya tugama nti mubisere vijia Mubumu kubone robu nene Ubenkome lero Njube genda kuva E magharibi atede mashariki Ya tugama nti Nabi Isa Sallallahu alayhi wa sallam agenda kumao Yatugama Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam Nti wali wo Insoro Nene Ngenkomerele natero kutuka Egendo kufayo Eyogere na abantu Ena mubi yaranga Yaranga kuchitone chweta masihi Dajjal Katifetubu na njiziwa Okaka sama uri lege yatua Umbaka Nabi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallama Wankubadenga mchisira Wetuogerida Obawu ya yogerida Gaya tigendama kubeda Ne Tuaga kakasa kubanga Ayogera mazima Umbaka Nabi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Echa okushatu Erife naba kilizo Umbaka Nabi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallama Tuvunaanyizibwa wako okuleka okwesamba byonna byatugaana al ijtinabu bima naha anhu wa zajara okwewala n'okwesamba byonna byatugaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ekyokuna Omuntu chakora kuchibanga chitufu yakirizo mbaka nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa alla ta'abuda Allah obutesinza Allah subhanahu wa ta'ala illa bima shala'a okujjako nebyo byaleka asomeseza mukama wafe nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ine dini yafe nabi wenkomerero yali nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yunne jali vietagisa mudini okumanya wallahi ya bisomesa alayhi salatu wa salam mkwano gwange muganda wange bine vienjo gela sina muwendo gonagwe nkwa agadam wabula nonya Allah kunsima nonya Allah kusime tusingane Allah tabaraka wa ta'ala yawma al-qiyama
nga tetulina byoya byanswa nga twakola emirimu Allah gyayagala rabbul alamin. Mikwano gyange ab'ebitiibwa, omuntu yenna buli lwasinza Allah naye nga kyamusinza nakyo teyakisomesaako mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, obanga bwakikoze nga si bwe yakikola alaihi salatu wassalamu, omulimu ogwo omuntu gwakoze Allah agumuddiza, Allah agumulekera. Olwaleero abantu bangi balina ebintu bye bakola mu ddiini nga byo nga byabasiraamu nga si bya busiraamu. Obantegereka baganda bange, eriyo ebintu bye tukola nga basiraamu twabimanyira mu basiraamu babikola naye nga si bya busiraamu, nga si njigiza ya mbaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nekyo baganda bange, okuwona okuuma eddiini yaffe, okuuma empeera zaffe okubanga tezoononeka, tetusinza Allah okujjako nga tumusinza n'ekyo kye yasomesa oba kye yakola omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidul majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidul majid. Abibitiwa nkutumwe gwangeneja mukti Allah jalla jalaluhu. Nam abange tuti Allah mumbera zafe ezechama, tuti Allah mumbera zafe ezolwatu, tubera abana adamu abalajanira Allah tabaraka wa taala. Nyimiridde mwawo bakama bange mbasaba tudde wano temutemuko wabasaba kintu ekyo kuba kyekituufu, empeera ziri wano kati abanajja banafuna obusammambi batule ebbali waffe insha Allah. Allahu subhanahu wa taala tumutye, Allah tabaraka wa taala tumusabe atuwe okumutya. Allah tabaraka wa taala yagatuwa man yattaqillah, omuntu ennaatya Allah sawa Allah atuwe okumutya. Yaj'al lahu makhraja, Allah muteerawo ekkubo, Allah mulaga waayina ofulumira okuva mu katu kalimu. Wayarzuquhu min haithu la yahtasibe, ati Allah namugabirira, Allah namuwa naye nga ajja mu makubo ono omuddu gaabadde tasuubira. Nawe tu baganda bange tuti Allah mukolera abaana baffe, tulera abaana baffe nga basiraamu, nga tweraliikirira tunasinkana tuti Allah tabaraka wa taala singa tunaaba n'abaana nga si basiraamu. Kubanga omwana yenna gwe mulaba azaalibwa yuladu ala alfitura, azaalibwa ng'ali ku busiraamu, wabula bazadde be bebamukyusa ne bamufuula omuyahudi oba omunasara. Omuzadde yenna akimanyi nti omwana w'omulimu era ng'asobola okubeera omulimu omulungi oba okubeera omulimu omubi, faayo ku mwana wo kyali olwaleero akyali muto naye kyali nga muto kyagenda okubeera ng'akuze. Omwana wo ayina okutegeera Allah we jalla jalaluhu, era omwana wo bw'abanga asoma muteeke mu ssomero erimuteekateeka okutegeera Allah, so si okutegeera Yesu nga Katonda, so si okutegeera Maliya, si kutegeera Lubaale. Kubanga bw'otaamutegekera ekyo olwaleero gwa akadde k'olina koowa Allah nti kati ngenda kusoma ddiini ngenda kusaala, omwana otagenda banako kubanga gwe kyewamanya ye tewamuyamba kukimanya. Era Allah yagamba Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu namugamba nti aslim Ibrahim silamuka, qala aslamtu li rabbil alamin, nagamba newaddeyo nsiramuse eri omulezi w'ebitonde. Ne Allah agamba tabaraka wa taala nti wawassa biha Ibrahim,
Ibrahimu na chiramira abana be wawasa biha Ibrahim wa Yaqubu. Ibrahimu ya Yaqubu, Ibrahimu na Yaqubu ni balamire zaddeli yawe ya baniya abange bana bange. Inna Allah astafa lakumuddin, mazmadara Allah balonde dewe dini, Allah balonde dewe busilamu. Fala tamuntunna illa wa antum muslimun, bana bange temufanga okujja konga muri basilamu. Abanga abana tubalerenga basilamu, abana tubakuzenga basilamu. Oruwa kadde kogendo kaba imma wano ku dunia oba mukabuli oba ku akhira, akadde kagenda kujja. Omwana wo kyali kigenda kuba lwako, wanabanga mulungi Allah agenda kuongera ebirungi omwana byakoze ku minzani yo, nga takendezeza mwana wo. Bwanabanga mubi nga byakola bibi, mwana muwala yafumbira musajja si musilamu, mwana muwala akola mu bbaala, mwana mulenzi atembeya mwenge mu mabaala babawunsa, mwana mulenzi mwana muwala naye nga mwonoone akola mu masabo, omwana oyo bw'anaabanga ekifaananyi ky'alina kyekyo nga ye gwe afuuka ensonga, wallahi ogenda laaja na maaso ga Allah. Allah agamba nti mwe temwaliwo idh hadhara yaquba almaut, Yaqubu yali nga atuukiddwako akaseera k'okufa. Yagamba ya baniya, abange baana bange, ma taabuduna min ba'di, mugenda kusinza ninga nvuddewo. Qalu na'budu ilahaka, bamuga tugenda kusinza katonda wo. Wa ilaha aba'aka, ne katonda wa tatawo Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa, ilahun wahid, tugenda kusinza katondo yomu Allah subhanahu wa ta'ala. Uruza nti Yaqubu kubuza abana be nebamwanukula webatyo, yakibabuuza tabasomesangako nti balina kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Abange baganda bange, tuti Allah mubaana, abazadde tebakyafa ku baana okujjako abatono. Tafayo mwana asomera wa, omwana ayambala biki, nina omwana gwe nalabi akhir karim. Bana baba walimu, bana baba silamu abanywevu, ng'omwana ayambadde empale neka edisoko ku mutwe, omwana omusilamu nga ne bazadde bo we bali. Aba baana boolaba abalina ebifaananyi ebyo tebyabagwako bugwi, abazadde baabwe baabalagajjalira batono nnyo, ababula ne bava ku kulungamya kw'abazadde baabwe. Abasinga bye bakola abazadde baabalagajjalira ne basobola okugwa mu bifaananyi bifaananako bwe bityo. Naye te baganda bange basiraamu, tuti Allahu subhanahu wataala, olunaku olw'emmande tubeera twejjukanya ku nzikiriza yaffe ng'abasiraamu. Abange obusiraamu bunene. Omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasomesa enzikiriza emyaka 13. Allahu akbar, ng'omusomesa muwarabu, nga byasomesa biri mu luwarabu, ng'abisomesa buwarabu. Abatalina bye batawaanya biri awo, ngaffe leero waalingayo ne katonda yalinga asinzibwa mu Uganda oba e Rwanda oba e Japan, naye ng'abuwarabu tebamuwuliranganako. Naye ffe oba otudde wano nga katonda wo yeroodi kurishina olusi nga tokimanyi, oba oli musajja mulabi wa firimu ng'ate owomerwa nnyo ekiyindi, omuzannyi wo gw'oyagala nga katonda wo ye kurishina, omuzannyi woyo najja afuna obuzibu, ne balaga abatesitesi ba firimu eyo nti kati agenda kusaba katonda we amuwa amaanyi asobole okugenda okulwanirira omwana we. Mu kaseera ako ng'agenda eri katonda we, obeera owagiraani? Oba owagira iye agende ewaani? Owa katonda we kurishina. Era obeera osaba kurishina akole ki? Amuwa amaanyi agende ayambe omwana nga n'okukaaba kw'otadde. Era ogenda ova mu firimu ogenda ne kurishina, kulitaba kuba kurishina. La ilaha illallah.
Allahu akbar. Nabo musajja otudde ku simu ye bwoti, oba otudde ku television, oba otudde ewa neighbor ku ka TV okalabira, nova musiramu misanatek. Aino sigala ngosala ngosiba ngosadaka nga toli musiramu. Abasajja baali baleta enzikirize ezo wano ez'okusinza ebibumba babayindi baleta firimu era abantu ne bazaagala nnyo era osanga omuntu agamba nti nze firimu zange kiyindi naye nga firimu ezo nga olaba ebinigeria nti ebyasooka okujja wano 9-10 byali byagazisa bantu bulogo na bulokole nga bikyayisa abantu obusiraamu ngera omuntu aba omuloga era aba musiraamu oba omutunuzaamu amaanyi ga bayibuli omusiraamu n'asaanawo omusiraamu atudde anyumira ti bannange ekyamutaasizza oli mukwano gwaffe nti ye pasika yazze n'asooka n'asaba anyumya musiraamu anyumya amaanyi ga pasita ge yalaze ng'ataasa omuntu subhanallah era wagenda okuwunzika ng'owulira ne ku tivi za wano ne ku rediyo ziraga nti abakyala ba Uganda batandika okuteeka abasajja mu cupa naye ng'ezo zaali firimu gye babiraba bwe babiraba ne babyagala nti bw'omuteekamu taddamu kwesiriwalizaako era abasajja bangi Allah atuggye mu bangi abo bali mu bucupa ate bali batekangana munene kuba yalinga erabika ne ku firimu naye bagenda kuteeka mu kacupa ka cutexi nga tena wekyusiza olyawo otyotyoti nsaba Allah tabaraka wataala atusiramule abange basiraamu togenda sobola kukuuma nzikirizayo nga togisomye kubanga billah n'ebitujja mu busiraamu ebimu nembitabo biyinza okuba nga tebiriimu naye nga bw'osoma ekiri mu kitabo n'ekiriwo omanya enensonga nenzija mu busiraamu kino si kya mubusiraamu kino kya bushiriku kino kya bukafiiri ye muwalimu omuwalimu omu yagambye abasiraamu ejjuma eziyise nga 3 baluwa yajja ku muzikiti na barakallahu fiik ng'esaba abasiraamu babakwatizeeko munnange mu kuzimba kanisa yaabwe bagiyita yeekaalo ennyumba ya Katonda imaamu amala osoma ebbaluwa abuuza abasiraamu mu mbuuza ey'olukujjukujju ye bannange kino kiramula kitya n'amala ate yennyini n'alamula nti naye tekiyina buzibu kubanga ekisookera ddala tuyina empagi z'obukkiriza mmeka 6 tuyina empagi ey'okukkiriza Katonda ey'okukkiriza ebitabo bye ababaka be Isa bannaffe gwe bayita Jesus yali mubaka wa Katonda nti ye Bayibuli ye Injiri sisiramu kya Katonda nti ye kati abantu bano bayambako nga tuzimba ennyumba ya Katonda tekiba na buzibu Allah yatugaana kukolagana n'abashiriku niye bano Allah yatugaana okugamba nti tukkirizibwa n'okubawasa omusiraamu omunawaga naye seeka anamugamba muvubuka muto tokuba ku ddiini kifuba olowooza nze okunnonda ng'omumyuka w'owettwale bayite balaba subhanallah Sheikhu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah yasomesa ensonga ziri 10 ng'omuntu bw'azikola aba avudde mu busiraamu yazisomesa n'aziteekako obujulizi bulungi kubanga ffe eddiini yaffe busiraamu si yampaka nam era mbagamba baganda bange newe mbasomesezza ekintu nga okikola naye nga tonaba omutima tegunaba kukkiriziganya kukivaako tonkyawa gugenda mu maaso n'ekintu kyo kubanga wala taziru waziratan wizra okhra tewali wagenda kwetikka mugugu gwa muntu mulala buli omu agenda kwetikka gugwe faliyahliku azikirire man halaka yenna azikirira ala albayina ngaazikiridde ategedde
ati wae chino baso basa wae batine wae mbele mbede nchaina mwa munafu nga kwa munafu kubangi vyo usiramu iranzi sheikh nkuhuli ya bigambo binu fe Allah ya gamba wa ma ala rusuri illa albalagu almubin waruwa mulimu Sulaimani gwari nukura ukuja koku nyonyora ibiava jendi nze Allah waruwa mulimu sheikh nagwa avunani ziwake diya abadu ukuja koku nyonyora ababaka ulaba na ababaka wa Allah subhanahu wa ta'ala umulimu gwabe gwari yo kunyonyora ebyo goberera nabasomeseza kusola ngato sadde bamalanga funa bilagira kuveri Allah nti abata sadde mbakole we muti abata sadde abata wadde zakakola boti naye nga siye yagamba mujaji wala kubanga okulungama kwa Allah Allah gamba wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula mazima dalanna tuma mubuli kibiina kyonna ekyaliko wansi w'enjuba wano omubaka ngaomubaka zebbagamba nsonga ki ani ibudullah bananga musinze Allah wajetanibu taghut mwesambe byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah gamba faminhum mubo abakolebwako dawa man hada Allah mulimu Allah byerungamya waminhum atamubo man haqqat alayhi dhalala wa Allah yakakasako kubula nti gwe nawe bana kusomera aya waro mwali mukwano gwanga musajja mukonyu wa kacheri era wallahi wo kaisa wali nawe atamanje kalaga asituka musitus nende bwo musomera obujulizi ne bumukwata cyakoranga kuba mungalo Allah konsasirira ngaduka musomedde ne tumusomera tutuse ku level ya musomerera kata alinga aliko machi majini ne wa mufunza ifote kati wabula wanaye saba Allah nungami akona ko nyumungaro si ngaduka era buli waduka nga machi muti zikansikane nga mugama tomanya duli bolo Allah nantebesa aya oba hadith ne mukuba nakati wallahi bine bitumbi tadde abange basilamu ekituletera emisuwo okutwereega ku mutwe ne tulyanga emimiro jawo kanye ne tusaka olobulago ate nga budde bwakyo teri kasana kulowooza nti nga gw'obisomesezza bwe birina okukolebwa oyagala buzaabuza nteekateeka ya Allah Allah ayinayo abaddu ab'omumuliro n'abaddu ab'omuki abomujjana era abomuliro kankubulyeko kana akagambo abomuliro wa idha qila lahum bobagamba madha anzala Allah Allah sizaki qalu bagamba asatirul awwalin buno bugero bwabaso kabali mu kayimana wangu manyinje dia abantu abuliye gambya Allah bali ngaba ulira katemba nga aya temukuba kanawe twakalaba olwo musajja omuno nefu ali ku midiya kuno mwono nefu nnyo naye abantu bana kumussaako birowoozo ajerega buli kiyitibwa eddiini bw'amala ozijerega n'atongoza ekiyitibwa obusamize era ye ebigambo byenenkola ye ebintu Katonda taliiyo subhanallah ate abantu bamufollowinga bamugoberera bamanyi nomulayikinga ne baseka naye nga bali mukujerega bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala womugamba nti Allah yagamba agamba ezo asatirul awwalin obo bugero bwabasooka ni Allah yagamba litahmilu awzarahum buli yenna ajerega ebigambo bya Allah nga yabuza abalala agenda kwetikka engugu ye kamilatan yawma alqiyama ngajjudde teri kutola buli ke yajoganga Allah bagenda kapakira mu ngugu ye wa min awzari alladhina yudhillunahum bighayri ilm ne mu ngugu zaabo beyabuza abali nga tebamanyi nga bagoberera bugoberezi Allah agamati ala saa ma yazirun bannange ngugu nga mbije betise abange ebintu bya Allah rabbul alamin byonnaka bituleme naye tosaagiranga ku Allah subhanahu wa ta'ala oyinza oba okyalemeddwa okusaala naye togamba mbu ezesola nayo katemba wa bwana ddiini
tumburi subhanallah ebi amateka ga Allah nebiragiro bye bye tujerega Allah gamanti omuntu yenna aine ntegeera bwetyo n'okujerega jerega eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala kulunaku lw'enkomerero Allah ebiku byagenda omukola Allah gamanti qala alladhina utul ilma abaine okumanya bagamba bagenda gamunaku lw'enkomerero innal khizya alyawma wassu amazima ddala ennaku n'obubi olunaku olwaleero inna lakhiza lya masua ala alqaumi ala alkafirin biri kwabo abajereganga abawakanyanga eddiini ya Allah subhanahu wataala bebaliwa alladhina tatawaffahum almalaika bebo malaika bezatta zalimi anfusihim nga bali azamanyi mu mitima gyabwe bali azamanyi eddiini ya Allah bamanye eddiini kyebagamba nebebuzabuza Allah gamba rabbul alamin abantu afunaganako bwe batyo Allah malaika zinabaziba nonye bagenda Allah kati fa alqaw salama bagenda kasuka obugambo obuwooma erizi malaika ma kunna na'amalu min su tetwali bakoziba bibi kale kino kyebagambye ekyayirizi nagisibye munna kiro nno siri muntu waziyirizi ngayogera obugambo obuwooma Allah gamba malaika zigenda mugamba qalu bala kale webali kwogera naye kyoba omanya inna llah Allah atutumye okukutima ggwe alimun bima kuntum tamalun amanyi bye mbadde mukola yagamba fadkhulu abewaaba jahannam kakati mwenna sirika yingira mu kyoto fadkhulu abewaaba jahannama muyingire emiryango gy'omuliro giri musanvu khalidina fiha mugina gubera mulubeerera subhanallah falabisa mathwa almutakabbirin Allah gamanga nga kifo kibi gye balaga abalina takabburu nga bamugambye Allah yagamba neyekuluntaza gofaayo ki gojja kumimbali nsaba Allah akituwe ffenna abo walimu bojja kumimbali somesa abantu Allah bye yagamba nkwoja kulabiraku ekyangu Allah yatulagira subhanahu twategereganye titimuli byakunyiga byakusoma yagamba nti khalifu lmushirikina kino yakyogerera ku lumira omubaka nabi Muhammad sasalama nti mwawukane ku batali basiraamu ya Allah otwagaza ki mukama waffe ahfu liha mwana wattu ekirevu kino tokisalako ekirevu Allahu akbar ekirevu singa okwata kamakansi notematemako bwoti obbako ogenda kukubwa embooko ngeezi yakisalako kyonna kubanga etteeka ligamba ahfu liha kireke tokwatako kireke sheikh nze ekyange kyoraba nakireka emyaka tebakiri mu 15 naleka ekirevu wano wokiraba nze ndaba kivuddeyo okwo ate gwoga nti bani nga katono bulala nenange ndaba enfunza nga ti agwe nkusinze nange nasa bwenfunza bwebanfunza bwenfunza kuba njagala nga nkikwatirako ngeno wo naye kati mala kusemberera ddala obanga omukono gendo okweweta omala sembera ddala ate okola kata ku kirevu ngaokola kata n'olususu naye byonna alhamdulillah kuba nze sinze nnakyewa kakati Allah agamba nti ekirevu kireke tukisala teeka lya rabbul alamin kulumira omubaka nabi Muhammad asalama nagamba nti wakhushu shawariba naye gamasulubu bule gavaayo gatriminge kendezako togakiriza kula amasulubu kendeza wano wano leka tokwatako abange basiraamu wano tokwatako siri mutabuliiki eyo vaayo ebigambo byabataasoma abaasoma gamba kale nze siri musiraamu kubanga ffe nabbi waffe si enabbi gwebaita annabiyu atabuligi nga nabbi nabbi tabuligi bamita nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeyagamba nti ahfu liha ekirevu kireke era omuntu osalako ekirevu zambi ddene nga bulaba omuntu abbye eggaali ku muntu azze okusala ku muzikiti naye omuntu agenda musalo nimisana nosebo kujjuma mu mwezi gwa Ramanzani nga na arafa nateekawo
namugana wano wano kinsiwa nyala babu zamu omukono le gwakusiwa wagusalako eh Mwereke nafuna sende. Chikama mchivatu. Mchivatu yemushiri kumuleke. Tucha alikuono ngonte omukono gunsi wa gunu milida wengueta. Wadaba ya kusara konte ya mgujeko gunta wani. Agulabi ilida neguona. Omuntu yalinyo limuruma. Naka msatoso kadiku. Ulampa yoku bukele nda. Ala namu yama nilidao. Na atamane nilinga limurumi ilida. Nenga talijamu amalibu akoya amalibu. Abangi, echilevu chiku siwa chitufu. Eyo si excuse. Funa ya kaziko naba chinzo kusi wala buta kola che wala buta naba o wala buta sanyiri da funa ya kasanyi nizo chisemu chiri wache ngamba bayi nizo kungamba ntikuze chirevu noga abanayi wallahi njagara na ye nchari mobu gayavu oyo Allah jamu bembo kuza abu gayavu ni wali wagenda nuku vambu siramu ngate ya jireka na bujerezi Allah wagamba ono maneka zikenda muno nako agambeba nange sari mwono njizu mkamba ibibiyo kero binyo nyole Allah gena mujahannam kajari ya bantunga umusumera mateka ka Allah nga mukafiri nga wallahi agali sivinga agajerega ni Allah agamba kunze nawe salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah agamba kunze nani abange tunuliranga muganda umusiramu ngo musiramu naam Mwumula wa ngatu wale ngate zalizi mugambe jama wajide mutangira Mkosa boto wale ngatu zuliki ngatu za musilamu Musilamu no musasire Nimo musanga kozo guzambi nga gunene Ngatuna wako muga ambati yambote na soko musasire Iba nage Ono chari kachi mani muyite jama shokura wallahi Allah jakufunana Funengeri jomu avyo kuzambi Kubanga fawasilamu toa agalizi ganyeviru unji Hakati uwensinzi ni ngamba, inzina mwe, ifaba kiliza. Mwene, atina chilala, mwema kuwa hirizo, wani kwa mkono, na otu ulaidisa hirizo hirika. Mwende linda ko, hizo aye zame zaba kiliza, nze kantule kende bali. Na ye faba kiliza, Allah kati wa idha kila, lilathina takau, singaba gamba haba kiliza Allah, haba mutia. Mada anzala rabbukum, katonda umasizachi. Kalu khaira bagamba siza matamerele asiza birunji Allah agambi Allah manyito mtu omukiriza te Allah ayogera ku Allah agambi ngalinga yakako ayeyo mugandi Allah yagamba munange Allah tola zaka jamani munange Allah ayogera ku Allah ngalinga amulabe sawe Allah kati bagamba bakiriza nti Allah agambye echi qalu khayra bagamba nti agambye birunji byerere lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana erya baba akola obulungi mu nsi eno Allah agenda bawa birunji wala darul akhiratu khair nayate o enyumba yenkomerero Allah jagenda okuwa bakiriza yesinga obulungi Allah atenda abakiriza ndiyo baba somera amateeka age wallahi bagamba alhamdulillah bagamba Allah agambi omenche omukiriza bayinza obanga mwenzi ngira kimanyi Allah yagana obwenzi era nga ayenda atya kataba nange Allah sabansasi nga buli wagenda mu kikolo ekyo kandi Allah wange namala nkwatira wano nga atya yeralikirye nga aye eri emukolako nenga Allah nana kumujirawo utena mutera bulunga mwobo nenga uwomusomera aya nga akoze zambi atya obantegere ka basilamu nsaba Allah uteke mbantu abo nga ebatu gamba Allah yagamba yagamba mbaka na Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajilat qulubuhum nge mitima jabwe jichekera jiti wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana ngai bakusomera amateeka ga Allah weyongera iman uyu ovao ngo savua de ovao nongo ogendo were nkolokoto ndinzo wasaroni nana nkwata ku kirevu njya mu boluji nali nchali muto nchali myaka eje kito nga simanyi irimu ya kisige nenga nchagala kubanga nga abana bangamba woine tsige kirunji osiga ko penso kati ndi mukazi kati sige jo nga kirunji kati nga nchagala olokwa bachogera ko kirunji kati ngenda musaruni owasaruni ya isa ko
nastaghfirullah bichi byokola nawe mva kuchisige cyane era Allah ewe najanga muslim singe nakwata kuchisige cyo ngam akimanyirawo tankwata kuchisige cyane nagena osoma masala ge kuchisige nte chikwatu wako nga olene nali nkyagala nga nti defending ira kati akhir kalimu ekilevu kino kino te chikwatu wako tusala ko kilevu kireke nga osale njalo inawo okoma nga oyongere kirito kaba banange kirito ensaze singa Allah ali abyagala nga byampaka byandi badako nga okwata ku kirevu ako yaka nga omusayi gujja kati kisimanyi nti ensaze kirevu Allah nsasire Allah asobola okukozesa ekintu kumpaka omanye kumalala omuntu gayina ne takabbulu asobola okugamba sijja fuluma ne Allah nga muletera empita mbi nemuluma nga sijja fuluma enkuba etonya nemuluma nga feesi ekyuka nga abirira mumpaka asumuluza mumpaka domula nga asinziira byonna ebizibu ebiri mu kkuba abigumira yeggyeko ekizibu kino omuntu okuteekawo akabina omusajja omukulu neyeyambula ne bamufumita empiso oluusi nga mufumita na mukazi okiyita kyangu obulwadde bumala kuluma kati ne businga empiso obulumi nonga tibaginkube Allah ayina obusobozi noosalako ekirevu nga kyenkana ngaekyange nozuuka ku makyanga kinene nga kikoma wange kati Allah nagamba ddamu okisale nja kirebesa lwakubigere ani wanaddamu okisala olwanagana na kino kyange tekiyingira na musaati Allah nakuwa ekikubwa ekikalu nakoza wakisaze nti ye kale okuzuuka ku makyanga kiri ku bigere otambulanga sekoko nobabuze yakolaki yasala ekirevu singa kwebiri naye Allah sibyampaka kubanga Allah ayinayo akadde wali kiboko ejja kujja evuge nti Allah yagamba wakola yakugaana waleka bane gwe twogerako rabbul alamin Allah waffe subhanahu wataala yagamba mu Quran taudhu billahi minash shaitani rajim ya ayuhannas abange mwabaki abange mwabantu eri ebigambo nga kulevo kwetuli twabikwata kati ya ayuhannas abange mwabantu ya ayuhalladhina amanu abange mwabakiriza ya ayuhal kafirun abange mwabakafuwalira Allah subhanahu wataala bamuwakanya ono Allah agambye ya ayuhannas abange mwabantu kitegeeza wano kirasi Allah gyayise ayise what we call mankind buli ayitibwa nti muntu mukazi mukyala mwana musajja mukulu muzeeyi musiraamu si musiraamu muyindi mu Japan mu China kiri nti muntu Allah amugambye atya ibudu rabbakum musinze omulezi wammwe alladhi khalaqakum eyabatonda walladhina min qablikum natonda naba babasooka laallakum tatakun obooli awo munabeera mwabo abatya Allah subhanahu wataala kati Allah subhanahu wataala eri abantu bonna abanjulidde omusinzibwa waabwe ng'ali omu ye Allah subhanahu wataala baganda bange basiraamu hatta n'abatali basiraamu ababeera ku midiya zino Allah we yali ayogera kusinza abantu bonna yabayita era Allah anaabaawo empeera y'abasinza agenda ddiwa buli muntu yenna eyasinza Allah bw'anaaba avunaana agenda vunaana buli muntu yenna eyasinza ekitali Allah subhanahu wataala Allah yagamba tumusinze obaoliawo tunaabeera mu bantu abalina okutya kati omuddu yenna okusinza kwe akukolera Allah subhanahu wataala yekka tamugattako kintu kirala abange teri katonda mulala teri katonda Allah naye olaba nti opposition tuyinamu ebina imeka mu Uganda mu opposition biringa bitaano ebiri active biringa bitaano era buli kibiina kirina president kirina nenyumba yakyo gyona badde weetanga state house naye tosobola okugamba nti genda mu state house osaba obuyambi n'okyama mu ezo ennyumba hatta ne wobanga ezo ennyumba zowagira ng'ennyumba eri mu ntebe togiwagira naye nga mwagala saba luguudo era mugendere gy'otawagira kubanga omukulembeze w'ensi abeera omu ne wabeerawo abasajja awaka nga munaana
Ero nonya ani na nyini makago ndaba basajja banji. Nti abano batabani bo muze oli etata waabwe nti ane buzani nyini makago. Ndaba motoka ziyingira simanyi nyini yao. Na makatu obongo butugamba ndi nyini gabera womu. Neti amani wechalo tukirizikanya chabera omu. Ne ate ne twebuzabuza kucho kusinza Allah ne twe mbo ne tugamba obongo baffe mbo baliwo babiri. Mubaliwa basatu abange Allah wa faryomu ye katonda wa basilamu na abatali basilamu bonna Allah ya batonda rabbul alamin ya Allah ya gamati bangamira abantu wa musulatu al isra'i qul law kana ma'ahu aliha bangamira singa waliwo awali katonda Allah katonda yenna idha labtagaw ila dhil arshi sabira ono katonda omulala ono bagi katonda ebirala byandisaza amagezi birumbe Allah bimujjeko arushi subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira yeyo kana Allah bibogera byonna uluwan bulimba obunene kutemerera aliomu Allah bubango sinze Allah tofuna muku gamati tutinzo tukeyo nge bya Allah sibye bitufu osobola okusinza abameka ababiri basatu bana Allah gama rabbul alamin wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha nibucha kumachango ogenda bala Allah byakukolera byakola ebitali kabikola mulala la tuhsuha tosobola bimalayo inna Allah la ghafurur rahim Allah musonyi watsachinji ndi abantu bangi atuwadde ebirungi tumukafu walira Allah nakuwa maso nakuwa mubiri mulungi nakuwa abana neno labanga katonda mukasa ya singa Allah no labanga mukasa ya kuwadda abana ababiri ngatoba dengo za romo momu ngawebaza Allah usala na akhika nano za ababiri ni webaza mukasa hi musuratu nahl Allah ya gamba rabbul alamin tine mukwate ebintu bye mutamwa ne mubiwa Allah mwe birungi ne mubiye yagaliza kubanga bagamba nti Allah yazala abaana abawala ate nga bo tebaagala mwana muwala ka Allah abagamba nti mmwe ne mukwata bye mutama ne mugamba nti bya Allah ate mmwe ne muyagaliza ebirungi ne bwe tebaganda banga b'ebitiibwa abange Allah ali omu matiza omwoyo gwo matiza ogwange abantu bonna bye basinze ebitali Allah wallahi babula batumira era yaumal qiyama nsaba Allah abeere mujulizi nga ffena tuyingira ejja nanze nammwe tulaba abantu bali abaali mu bibinja ebirala nga eminyira senyiga ntuyo obukyafu batuuya n'omusana enjuba Allah agisemeza we bali bakuba emiranga Allah abagamba nti buli omu agende eri kyeyasinzanga bagenda kudduka emisinde naye kigenda okwewuunyisa ye musajja profesa agenda ayimirira awali ente ente mutuni egenda nne ejjumu onsobedde busobezi era ye ente wallahi egenda mwegaana okumanyanga bino ebintu byewuunyisa ne shaitaani alaihi laana egenda kwegaana ama muntu wayenda agamba ani yamukemye ate bwabba muli zambi tukola tuwekwa sana shaitan era tuge abantu nsaba Allah tuje mwabo bagenda gamba Allah yawmal qiyama ay Allah tuletere iblis jirete wano Allah yetubulire lwaki tutomezanga ha pa Qur'an pa Qur'an iblis oli mugezi nawe smart actor alinge mese alinga kapa yemana okulyanga yesangula kapa esobola okuliira emmese kusuuka enjeru nekutagwako kasaayi zanya ne kapa oli simati babba kati saitwani ulira wagenda ogamba nze natya saitwani wallahi saitwani mutya era nsaba Allah atwewaza obubiibwe tewali muntu wano wansi wanjuba asobola kujenganga shaitani olaba yepikira nabbi adamu alaihi salatu wassalam wallahi nemugobesa mujjana
Iblis. Yalumba Yusuf alayhi salatu wassalam. Yalumba Yusuf. Allah agamba nti singa sayingira mu nsonga za Yusuf yali amaze okutenguka nga naye yeewaddeyo eby'omukyala. Allah nabiyingiramu n'ataasa Yusuf. Naye nga shaitaani eri wakati awo eri ku nabbi mulamba gwezanyirako kaali ate ffe era akhet obeeranga ono kati sisobola kubbanze shekhe olulimi olwo tolukozesanga koze ogambanga nti biidhinillah kubanga buli kyolaba omuntu akikola osobola okikola ate osobola okukola ddabo yaakyo. Shaitaani abatagira bawali mumuliro bagambe Allah tukusaba otuletere ku Ibiliisi oyo emiranga gye tukaba gyonna atusiriwaza agenda kujja Ibiliisi mu jahannam kubanga yekabejjawo mumuliro ye munene. Abatonda bulaba bali mu masabo bakolera wansi wa Ibiliisi, abali mu makanisa makelezia muzitempo bali wansi wa Ibiliisi. Ziri amaanyi ga mirundi ebiri, amaanyi amafu n'amaanyi agaddala. Fe abali mu mizikiti, abali ku nkola y'omubaka Nabi Muhammad sallama tuli ku Allah. Ate buli atali mu muzikiti era nga tali ku nkola y'omubaka Nabi Muhammad sallama ali ku shaitaani. Niwe natuuka we bali egenda kujira mu jubba amawulire agatali malungi yambadde kanzu ejubba kiri ku kikome eno gwe bikuleseza muli okukisala ate eyakuyingiza omuliro akirina ogenda mugamba otya kakati bwe natuuka okwogerako eri abatuuze b'omuliro egenda tandika n'ebigambo ebigamba innal hamdalillahi. Subhanallah obadde tulinze Ibiliisi tumanyi byakola kwa abantu abagenda mu masabu Allah tebamwagala. Omanyi Ibiliisi etya Allah okutya omuntu kwata mutya bwe yali emaze okuzza omusango Allah yalagira malaika ti mugikwate mugisibe mukikasuke mu jahannam naye gamba ya rabbi tebantwala Allah tebantwala mukama wange nkusaba ondekewo okwo nkubakire Adamu n'abaana be nga bannemeseza ejjana nange nfune beŋŋena nabo mu muliro. Allah n'agigamba endagaano ngikuwadde genda n'agita nam Allah n'agita eri ku ndagaano ekimanyi okimanyi nti wetwali ebadiri mu lutalo nga tulwana Ibiliisi yaliwo nga ye komanda yali yagenda ba malaika ziyingidde mu lutalo nega oh negamba nze nabi ndabye mutalaba nezaako emisinde etazi malaika Ibiliisi. Ibiliisi omuntu wakole zambi ku Allah kuba emutya emutya rabbul alamin omuntu wakole zambi egamba inni bari'un mink nze nkwawukanyeko osa omuntu inni akhafu Allah shaitaani egamba nze ntya Allah rabbul alamin omulezi w'ebitonde. Subhanallah shaitaani ekimanyi Allah yalere ebitonde kyova olaba nti yatunyumiza omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti buli muntu Allah amusiza riziki ye riziki ye weri fena riziki weri naye shaitaani ejja nesaba Allah n'agikkiriza nekwata riziki yo n'egitegekewa watiro nga Allah sa riziki nenge etula kutowatiro kyayo bweti yonna ngaetula oko n'obonaabona omwaka mulamba myaka ebiri nga nebakuteresa sente bazikubbako wakiri obeere omwavu gwe babanja wogula ettaka ogula gye batunda emirundi ena nebakusibira ku ttaka lyo kwennyini lyewagula bw'otikka emmaali ku loole poliisi gyekwata n'omerawo ng'obonaabona okaaba nga Allah akutadde ku testi Ibiliisi ekutte riziki olunaku lwogenze musabo pata nemanya nti mukkaanyiza okkiriza nti yegaba riziki Allah omubaka yagamba ng'ejyekyowaatiro nga riziki ekka ng'ogamba nti bannange abali mizikiti musaale nasaala emyaka abiri sinakendaba nagenze mu kyakyo olunaku olu mmotoka zizo bbiri mu lujja
tumanyi nti Allah ya gambe vya soro biku wanako chana vya kati ibilisi ogena kujanga weka rakasa majirete ya tu siliwaza egena gamba musuratu Ibrahim egena gamba nti inna Allah amazima dara Allah waadakum waada alhaqo Allah korana muenda gane ya mazima waadukum faakhlaftukum nange nemba korele ndagane rifeke nemuva ku Allah nemuda kunza rena chinina nga wala wa muntu nga government eri muntebe nabayita nabakunganya mugende muyekeri government we mtu ukawalije mugendo yekera nge mundu zewa wadde timuli masasi nga wajikona kwa wote kuchiti nge sese buka babu mbye mbumbe sina mundu nga amajega basazeko nga neyabale satalina huu nga neba nawa dewa kunganya na wote mbalaba subhanallah chitufo inoburumi na yato bweyo ngera ni mundu natu wanafu tokatali na wo ya tupangide ibilisa gina gamba Allah kona na muenda gamba na nge nemba fira mune mune kawe vya Allah vitufu ni muda kubiangi e gamba ibilis wa makana liya alikum min sultan bini mkawanzibia mbala muda amani e gina bagamba saba inakubu inza ibilis saba inakubu inza wa makana liya alikum min sultan saba inakubu inza aniari wano ngabu walio kule zambi walio ya kuwarula uteko muta sigenda oja genda ilo muntu wako yita wano katugeze waba musajja ngakubyo mchala akama ambag agada bagende bende namudamu nyonti okwenda nzendeka siri maraya bireke nawe nzikadwa bende kanyi bireko bo bireka era waba mwana muwara ngomugamba ebintu ebyo nga ulo mugamba akuropa ogati tisiru zinachiva nako bulicho chikama chikuropa bulopi ibilisi egamba nti saba kakako era bwe changa sakuvako naye gweke nyini gwe wajjaze na ibilisi ba eringo omufere nti ajana kubire simnaga matoli nani ndinze kata aha sagara walibirekana wangu de moto kampya kapiata eri wano kwe mutie ndia aha madde saba ojoji none neso ko lindeko oina kose nimeka ku simu nomuga nti ninda ko malobuza mama atobuza mama bino bintu tetebabyogera ojabaga manga mwanzo funi moto kayo kulwachi tayagala muyingire musadi pata jakulabula kati ibilisi yo ejja ne kuterao program ile omuntu agenda okutta omuntu agenda asoba agenda chiro agenda mukizikiza ola wakati omuntu awo mukalaje misana ola wako omuntu ayinza okwenda ku muntu mu lujjalo abo ile olubera lujjabu mara kuziba era singa Allah jawe enju omwezi ogwo ekiro nateka wenjuba abantu babika ebifuba nga badduka obuzibu kwata kubo ddala ng'empale eri mukubo ddala noze tani mane kitufu olimu kutula wakoledde ekikolwa ekyo atandikirawo kaaba nawe kityo tumaliriza nga mbagamba nti ibilisi yagamba nti saba kakaako bannange saba inako bufuzi ninago nakubemba kukumwinga aganyo okukola ekikolo ekyobononefu yagamba illa okujjako anda awo tokom zinabayitanga buyisi olaba ibilisi olwaleero eina ekibinja kyekutteko ku mukono ekiwalabanya ekitwala kyekyabasiraamu naddala abali ku midiya abasiraamu abali ku midiya okimanyi nti bakozi abasiraamu waliwo omuwendo oba percentage nga bakolera ibilisi naye nga n'abamu tebamanyi hata ne seeka nakwata oluyimba nateeka mu background ali kuli yemoola alinga damage sheikh osanga abakyala babitibwa nga boolababo nga bambadde bulungi nolaba vidiyo esooka nga yambadde bulungi vidiyo eyokubiri nga tali mu topu eyokusatu ali mu kapale eyokuna talina ku lugoyi ali mu kuzina ate nga oluusi osanga omwalimu oyo oba omukyalo oyo sheikh kati oba amiira ng'avumirira music
atengo ono gwa kusaku midi ya gwa zina na ye tamula bambuzi u na ye ibilisi ya tandika mpolo tu itange tuwa la mbintu hebyo nofne simu ya amanyi nebasako programu ziku simu nga zikutuma kwa ataka faida walini wakatuza wano nochima yeka music nukateka wano ndachika nga tano nofulumia nebala hiki nga chikumi lukumi nukate kanoka kuteo nusaya kukubini ezo zaita likes. Opposite of likes is what? Eh? Zijafuka dislikes. Ngotuse masoga Allah. Ndaba ku accounts z'abantu ku TikTok. Nola mbambi msiramu ngasomye Quran kati masha Allah. No bikula account omufollowing. Ugalaba Quran ati wansi music. Ibirise gamba. Saba kakako. Wakulo chimanyi music ali haram. Bana ibaganda bangi basiramu. Music ali haram. Nga wala bembizi ni music wali. Ne ibilisi egende runjiza abantu amazambi. Era wallahi ne bajigondera. Ne nsaba Allah ebintu ebyo bisoboka bire ka sheikh. Kati wakwata simu nojiimirizaawo no sa music mu background. No zina nekuita kwe newe modola be modola abamu abera mu kamera ngalinga aliya gundi. Bajita Aryan. Ngalinga Aryan. Aryet. Si Aryet ngamba Aryan. Si ngamba Aryet ngamba. Sheikh. Ate Allah yaukana. Waliyo sadaka turijaliya. Waliyo sadaka kulukuta. Niyo na eriyo na mazambi ngaka kulukuta. Umanya abantu ameka abalaba music yoyo. Bamekaba yigira kugwe erogero labanga wosaya kaimba nekakwata yene cho wakoze ngabaka kolamo babita batya nga nomala akakopa osanga video nga mutwalo mulamba nga go watabe ya sauce nga buli a playing a video eyo naji koze samu mubibiye nga Allah akuwako kato yagenda kama ibilisi ntigo wanke mayamwe nyimba ireke namuga mat illa and outukum fastajabtumuli zindabaita buisi ni mwenye nukula kati osango msiramu nga Qur'ani amaiminga maiminge asako Qur'ani wali Sheikh Sudais atengo laba asoma mukazi Allahu la ilaha illa huwa la hayyul qayyum la ugashi ono shuraimu ono msiramu wange yangambo boye yangambo bo munne mbo omanichi mukazi ina marobozi manji Mga msiramu, bano ba media roja baso bora. Ni mga kati tumufollow ingo olabe. Nga aina umba mimu wa mimu eveyo. Aina ajita mimu nevayo. Ni mga mochilabi, siya avisoma. Kumi kukurani, tumaiminga maimingi. Ne ku music, tuimba direct. Bile ya laiku msinga wano, soma sura tu arafu, nekora mwenso vi. Aba nyamba kova tono, atiba nzo banga ye mume kabali wano. Ne uyimba akayimba ne kabaka kamale nako satu billahi alaikum bakutereza buli nyukta jo sura ne kabaka kanna furuma ze ebintu bibiri nga maliriza topic yo lwalero abantu olwo kwagala nnye ebintu ebyo nga tebafa ku dini yabwe walone nyimba zibamayiminga nga za kishiriku olwo nyimba ezeba za mukama nga za church obategereka nga olina mukuyimba kwe yaita katonda anti tata nono omusiramu kikaya kye nenkofira nekirevu nakataka mubaka ground nga bwa mayiminga nga alaga nti nze mbyogera wamala na postinga ku page ye subhanallah nga oluyimba olwo lwennyini lwataddeyo okujjako nga amazina akola tauba lumujja mu busiramu abalala bayimbira mu nyimba z'omwenge Shaitan yagena babuza nabasanga rudda wabannaye mudi mumuntu ategera Allah wamu kubanga abategera Allah oina wochimanyi nga nze nera bidenga boyimba akayimbo ofune mpera 10 oina wochimanyi kama afi gote robera mu bantu eyi Waliwo womanyi nga fetwe ya bidda abali wano
hatambula kwa madarasa geyo aina na makuru babira na mabira kumiguwa wina wawulira nti umwari miyasomisa nanti buimba kayimbaka twala twala ali twala hali kagamba kati mumu bila mbintu ebi badira alaina aha ya nabi salam alaika aha akayimba ko uimba kanambe mpera mbeka Allah yaukana tari Allah tainaka kwate konana music yatokano gamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuma allamnahu shi'ra sami giriza ko kuyimba simu yimbi wama yambagi lao ati ari class above the ordinary simu yimbi kuba muntu ayimba o esoko musengu ka kutegera abayimbi bonna munsi yonna basira bozo oba basira bozu oba kaitudeyo kuzo bazowi yimuntu ayimba kumatya nagambi byomukwano nabikowa najja kumusanvu nagawondeka wonja kwetta najja ku 10 nagama basajja mbwa najja 12 nagatwananga basajja masingire ensi yonna nakala bazonto ono omuntu omu statement nyamu nakwalu kawalu omimba mimba mita gundi yayimba ko nagamba byomukwano nabikowa nada nagamba kenfunye gwe nada kugama nola banga singa nze mbyogera wano nekatwane Allah aliyomu nezija kusaba musanvu bane ba Allah bafa basatu abo mwali mwabadde kusaba mwenda te mudda nsaba Allah ngayo muta dda ku mwenda ngo mwali mu yayogera bitakwatagana nabayimbi mubaleke fe kirasi ya fesi ya nyimba kirasi ya fe ya Qur'an fetuli bantu abawuliriza Qur'an netusanyuka netumwenya abangu musilamu yenna afiding omutima gwe ku music omutima ogutta eroge natuka yao mal qiyama nga ebimu kubikusiranyiza kukanya na shaitani kucha music neyo egenda kugamba sakakako obula nakufera bufezi nenkuita noja falata lomoni ulira egamba ibilisi tonenya sinze nakunyigira nga mapesa gote kemu nyimba musimu wabula walomo anfusakum munenye myoyo jamwe nekana akadde kenyini munkayanya tuli mulilo fena batuocha muntawanya ma ana bimusrikhum sobola kubayamba wama antum bimusrikhi nawe nasa kunyamba inkafartu inni kafartu bima ashraktumuni min qabl bi mumpairizan biganye sirikola ngana ko mumveko anye lande beko kumwe ingega ma inna zalimuna Allah mazuba dala bali azaman lahum adhabun alim baina kapoleza galuma bakanda bange basilamu tutebenkeze myo jafe ko Allah tabaraka wa taala billahi alaikum umuntu buli waba ni Allah nga gwasinza tasobola kubanga tasoma Qur'an nga temusanyisa kubanga Allah jiyassa omantegereka Allah yatusiza Qur'ani nagamba nti alladhina amanu abakiriza watatoma innu qulubum bidhikrillah owe gamba wa alladhina tatoma innu egambe taye nyamba nawe imam nawe alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah abakiriza nibatebenkeze mitima jawe kukutendereza Allah Qur'anul Karim Allah nabuzat ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub tashiri nto muntu watendereza Allah bosoma Qur'an umutima gutebenkera obero tyango otebenkerera ku music ngofunye nako music ofunye bikunyiza music osanise nyo music shegeza goje mu kiras Allah jayogerako saba Allah teke mikono ja akhir karim saba Allah tufura be bitiba ku dunia ne ku akhira saba Allah limetuwayo mikono ja shaytanir rajim saba Allah rabbul alamin abasobia muffe Allah tuwo ko enenya Allah tuwo ko longo sajali rabbul alamin saba Allah tujurule nga tuli mikono je Allah be yajurulanga basilam saba Allah basonywe agaziye ntana zaabe Allah abatere ebitangala mukabuli zaabwe Allah abaterewo emixa mu bibaleka ebisolo mbaga saya denga bavao subhanakallah wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh